Eddie Kenzo kyaddaaki amaze n'alaga ensi omugole. Omugole gwe yayimba keera kyaddaaki tumaze ne tumutegeera omugole gwe yali asobola okubanga ategeeza mu luyimba lw'olwo yayimba olwa mugole. Lockdown yeno yakwata Eddie Kenzo ng'ali mu ggwanga lya Cote d'Ivoire oba oyinza diita Ivory Coast. Ayo gye yasobola okubanga lockdown gye yamukwatira gye yalajanira. Abantu gye basobola okubanga bakola ki bakozesa akayimba ke ebigambo ebimu byakozesa mu kayimba ke. Kali aka tenemazamu kali abasinga basobola okubanga mugamba sebo omala tugamba awamidu lesidu kitegeeza kityoke tukujeyo e Cote d'Ivoire enebyo byali byakusaaga bye basobola okubanga bamusaagisamu ng'omuntu bwasaagisamu celeb we bwasobola okubanga agezaako okubanga joking around ne celeb we ku social media naye nga embeera gye yalimu yali serious mu Cote d'Ivoire okubeera mu nsi engwira egy'emyezi gyonna naye kyaddaaki yamala n'avaayo mu Cote d'Ivoire. Gye yali kodingira oluyimba olwa mugole tulinda mugole oluyimba mulimanyi bwe yakomawo yasobola okubanga aluta naye oluyimba lwalina message nnene. Ekintu eki kyemmanyi ku music, omuntu arecordinga music out of inspiration, out of ideas alabe mu society, out of storyline, ayinza okuba story ekwata ku yobe ekwata ku muntu mulala. Naye bw'owuliriza luno oluyimba olwa ddala nga storyline eringa eri personal ekwata ku ye nga Eddie Kenzo, Edrisa Msuza, ambassador wa tourism mu ggwanga lyattu Uganda, era ng'omulimu gwakolera ddala bulungi nnyo. So storyline eyo tuzze tugiwulira naye kyaddaaki mabega kaawo yasobodde okubanga apostinga waliwo omuwala celeb, muwala w'amaanyi nnyo alina following y'amaanyi ku Facebook ye Queen Bees muyimbi ow'e Senegal. Kuba tunajjukira nti Eddie Kenzo last week abadde mu ggwanga lya Togo gye yakubira ekivvulu gye bamufuuyira ssente ennyingi ennyo ssente zaalimu simanyi nabo nyinza kunnyonnyola naye ssente zaali z'amawanga magatte mwalimu dola mwalimu ssente z'etogo mwalimu ssente in fact nalabamu ekizike somewhere yanalaba ekizike somewhere so simanyi yamufuuwa kizike yava mu ggwanga ki naye nga kyemmanyi yakuba ekivvulu eyo side z'etogo eyo eno wiiki yasobola okubanga alumba mu ggwanga lya Senegal doza omugole yasibuka omugole wa Eddie Kenzo gwe yayimbako asibuka mu ggwanga lya Senegal era omugole oyo nyinza okuba nkugamba nti esaawa zino alina 1.1 million followers ku Facebook. Omugole oyo naye muyimbi mu ggwanga lya Senegal ate muyimbi w'amaanyi nnyonyonyo tamanyi lwema n'amakula oli omuyimbi nkubuulira ali international tamanyi lwema n'amakula bwa international wetamanyi Rema n'amakula alina 1.1 million followers. Team Rema musobola okubanga mu commentinga ne mwogera kye mwogera nenze nkubuulira oli gwe bayita Queen Bees erinnya nalyo liwulira e Queen Bees ku social media osobola okubanga naawe ogenda n'omunoonyako omugole oyo era ekifaananyi nga bw'okiraba ekyo kyasobola okubanga tukikufunira bulungi nnyo ye mugole iyo mugole wa Eddie Kenzo gwe bayita Queen Bees era ng'essaawa yonna tugenda kuba tubategeeza ku bisingakaawo ku mugole ono ye Queen Bees details nakuba zifollowing ezikwatagana kono Queen Bees ate ne Eddie Kenzo yasobola okubanga atulaga amakiwa yatulaze nti bino ebya struggle bye mulimu bino si byaliko jukira Eddie Kenzo yasala eddiiro yasobola okubanga ava mu people power. In fact people power yasobola okubanga ekuza Eddie Kenzo bwenjogera ku people power mbanga ayogedde ku Firebase musically Firebase yakuza Eddie Kenzo era Eddie Kenzo naye akyadmitinga Bobi Wine tata ze father yasobola okubanga am raising ilo kuvada wansi kubawe bayimbanga ne Mickey Wine bobonca yegenda simanyi kuyimba ne yasobola okubanga oluyimba olujjukira yasobola okubanga baluyimba ne Queen Empress basobola okubanga baluyimbira ddala bulungi nnyo Eddie Kenzo okuva so yasala eddiro n'ava mu people power oba nope mebiseera ekyali people power n'asala n'adda mu NRM gye yafunira emmotoka mu NRM yafunira owa ambassador role okubeera ambassador wa tourism Uganda Tourism Authority yasobola okubanga afuuka ambassador role yaba dad playing even before becoming ambassador wa Uganda mu tourism yali ambassador wa Kenya gwange gwira mu tourism and weren't utilizing his talent ne obumanyirivu bwe era even before nga nafuuka ambassador wa tourism Eddie Kenzo no yali apromoting ebyobulambuzi ebya Uganda olw'okubanga yali international yawangula BET yabaddeko mu mawanga ga Senegal wa mwezi ensi za West Africa zisinga zetusobola okubanga twenyumirizaamu Eddie Kenzo no gwenjogerako
abadde mu mawanga ge ga East Africa bamutegeera nnyo tusingane side zeno tumutegeera so ebya struggle sibi abaddeko yabadde ku bya mugolewe ku bifanani yabadde be kubisa bifanani na mugolewe era omugole kyadaki amaze so kubanga na mututegeera na mutukuba mu maso nti uyo yo mugole mwogere kye mwogera ate by the way according to my analysis omugole mulungi nnyo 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 she's brown nyizo gamba myufu she's brown aina looks katabu nzinzo kugamba katabu kalunji temunyumyani zisigenda dio gero so kubanga oli yogya temunyumyani anyo yogwe mugamba oyarakona akube mikoro no gwe ngambo no oyoyoyo muyimbi oyakube mikoro oyoyo yasingo kube mikoro mu Uganda so Queen Bees mulunjo singo yakuba oyaina budimpo oyo Queen Bees oyo gwenjogera ko so mwemje muberedde mweno nga muliko hashtag stop police brutality abadde yena yekubisa bifanani na mugole tulinda mugole tulinda era ndoza twamaze tumufuna omugole ndoza tekyayo ya mugole mugira mulinda abamulinda naye nga yoyo mugole nsolo kubanga nkutegeeza no Progen Media TV nekirala Eddie Kenzo yomu kubayimbi abasolo kubanga balumbirwa obuta commentinga ku police brutality yaliwo kwekalakaso kwa afiride mu sofa abantu sawa zino wenjogera bali mu 15 abakafirwa obulamu bwabwe mukwekalakaso kwe just enako is only 3 days 50 people ibulamu badenga 50,000 exaggeration ni bade ya manyi gatebawela 50,000 asolo kubanga basula akaba kwekalaka soko Eddie Kenzo tayina kye yayogedde ku kintu ngejo tayina kye ya commentinze kwa bayimbi abe walo commentinga ku bintu ebyo Juliana Kanyomozi yali kyali wa Bob Wine nnyo yali mfanfe musically even personal life bali bakyali nnyo ne it's surprising okubanga yomu kubayimbi abatono abata commentinga na ye for Juliana's case nze nyiza nyizo tebereza nti maybe wabawo personal message because this family is a personal friend but in family ya Bobby Wine personal friend ya wa Juliana Kanyomozi so titwinza kumanya naturally Juliana ali so secretive ayagala nyo ali so reserved tayogera bingi kizinyo mulusanga engaging ku social media obanga updating a social media platform ye ninga tayina following so nyizo tebereza nti ayizo okuba ka message ya kaweleza direct eri ku masimu gabali abanene ba Bobby Wine ne Babi Kyagulanyi so oyo Juliana nyizo okuba ntebereza cause lifestyle ye ya gobo babadde omufollowing ebanga dene osobola okutegeera nti lifestyle ye siyo omuntu yemulise nnyo ate siyo omuntu abuukira buli kimu so okubeera ddala mabega tumulabe nga siyo omuntu abuukira everything nti ekize tugende n'ekyo anyongera okutegeeza nti okyali Progen Media TV gwa aina kalango konna yagala okubanga olangano Progen Media TV osobola okubanga okuba ku namba y'essimu eri awo wansi oba giwereze ku message ku WhatsApp oyina YouTube channel ekulemeredde osobola nawe oba contacting you can follow me on my social media platforms now is Magoba Profit ku Facebook osobola kunsangako Magoba Profit oba Profit William osobola okubanga onnoonya bulungi Profit William Magoba osobola okubanga omfuna ku Twitter Profit Magoba Instagram Profit Magoba osobola okubanga omfollowinga social media handles zange ezo osobola okubanga ensonga tuzitambuza tuwayewaye by the way this week kinyizo kubanga mbategeza in a week ya kola mikwano mpya. If you want to be my friend, wobo ya gala kubira mkwano gwange. Genda ku social media platform zange, osolo kubanga mpereza ako ka message. Solo kubanga tunyumia muko. If you feel like you need to be my friend, in a week ya kola mikwano mpya, osolo kubanga genda ku social media. No solo kubanga ononya ako no mpereza ako ka message. Woba, mpereza ako ka message ku WhatsApp yange ya 0772-6524-9 osolo kubanga onfuna kwe WhatsApp number ya 0775607726524-49 tusolo kubanga tukole mikwano ni wiki nkola mikwano mipya subscribing nga gwe naina ali Progen Media TV nga gwe mulundi gwo gusose mbadde nsaba okole ekintu kimu subscribing nga bwomala subscribing hitting a notification bell bwobanga kastori kakunyumidde nga oyagala mukwano gwo naye asolo kubanga akategeerako njagala okole ekintu kimu mu sharing nga muwerezeko ka link naye asolo kubanga akafu na asolo kubanga emboze etambula bulungi nyo pozi nga ninaye ekirala nga mbadde mbasabira bulamu bulungi musibe bulungi mweraba.